Luis Nagawa, muzukuru maka gomugenzi yokana Dutch, erutete kabale, agamanti, amaze miaka gisoba makumi abiri, ngakuuma ku Kijja, kyokka kyamuwunyisizza omu ku booluganda Sandy Segawa, okutundawo nga tabagoberedde mateeka, awatali wadde kkooti oda oba olukusa olumukkiriza okusengula abafu, nga ne famire yaabwe tekkiriza. Ono agamba nti babadde bali awo mu kiro ne zireeta Bakanyama, abagambibwa okubanga basindikiddwa Kafeero Robert, Kulawo olwo n'atandika okukoona ennyumba okukasuka amayinja buli wamu n'okukoona ennyumba zaabwe. Ye yali nannyini maka gano era yasookerawo baawe n'amuziika wano amazeemu emyaka nkaaga n'okusoba mu ttaka muno naye baamuziikudde bazze kiro ne batutulugunya. Ayongeddeko nti beekubidde enduulu ku poliisi eyazze ne bagoba kyokka wayise akaseera mpawo kaaga ne bakomawo olwo ne babeera ng'abawendule. Beekubira enduulu waswa n'agenda ku poliisi alete poliisi. Bwe baawulidde poliisi ne bagugumbuka nga badduka ne badde amabalibbali emabalibbali gye baavudde poliisi ne bakangakangamu ne rooza ti biwedde bwe baagenze eyo era balabye poliisi eggweerayo ne bakomawo ne batandika okukola ki okukola effujjo ng'era basima nga ne Robert kwali mulaba. Nakavuma Florence omu kwabaddewo nga bino bigenda mu maaso alomboze nga bwe yakubiddwa ejjinja mu kifuba ekyamuviiriddeko okweyo n'eddwaliro mbwangu. Nengenda mu kiyungu nze ngamba sijja bisobola nagenza okulaba nga mu kiyungu sigenda kujyayo kubanga abaana bange bali wabweru nabadde nfuluma nesanga bavubuka basatu omu kwe kunkuba ejjinja mu kifuba nengwa we nakomye okutegeera nagenza okuddamu okutegeera nga ndi mu ddwaliro ndi. Sala Nakayima omusirikale w'eggye ekkuuma byalo ng'abadde asula mu nnyumba eyakoneddwa agamba nti mu kavuŋŋano kano ebintu bye omuli ttivvi ne dikooda byabbiddwa n'avumirira eky'okukoona ennyumba mu kiro nga tebamugambyeko era n'asaba omuzirakisa yenna amuyambe kuba n'ensimbi enkalu kwe yanditandikidde baazitutte. Emitwalo ng'ataano zo sizirabako ttivvi sigirabako Star time sikirabako ndaba antena yokka yiyo n'akookuliisa abaana essaawa zi sikalina nsaba muzira kisa aliyo yenna ndaba annyambe. Bano bagamba nti baakwasaganya ensonga y'ettaka ne ofiisi y'omubaka wa pulezidenti era ng'abadde yayisa olukiiko lwa bonna wabula nga beewuunyizza bano gye bajja obuyinza okwona ennyumba n'okusimula ebisigalira by'abafu. Ab'omu nnyumba eno basabye ofiisi ya pulezidenti n'eya minisita w'ebyettaka babayambeko ku nsonga eno. Yafuna ebbaluwa okuba ewaala sisi nti agenda okutuuza olukiiko wano nga 25 twe tuli awo nga zze okumenyawo nga tumanyi biragiro gye yabijje. Tusaba Museveni pulezidenti otuyambe bamaama n'abakobwa bannabbanja mutuyambe omusajja wa revenue atutta. Y'omubaka wa pulezidenti atwala ekitundu kino Dr. Abedi Bwanika avumiridde ekikolwa ky'okusengula abantu mu kiro n'asaba omubaka wa pulezidenti ayingire bunambiro mu nsonga eno. Naye yalibadde yakumenyera teyalibadde kiro eyo si nkola ntuufu era njagala kwogera ne DPC okukakasa nti ebifaanana bwe bityo tebiba mu kitundu kyaffe. Omubaka wa pulezidenti mu kibuga Masaka Ahmed Kateregga Musaazi alagidde abo bonna abenyigidde mu kikolwa kino bakwatibwe era bavunaanibwe. Nze kye nagambye poliisi kwekwata buli eyenyigidde mu ekyo n'obutakkiriza ngeri eyo kuddamu kugenda mu maaso. Songa ye Kafeero Robert ayogerwako ku lukomo lw'essimu yeegaanye eky'okusengula amalaalo n'ategeeza nga bw'atayinza kukyenyigiramu kuba si wa famire eno.